Nzize nga njagala kuzuula boyfriend wange oba omwagalwa wange, kulaba oba njagala oba tanjagala, oba ali serious oba tali serious. Nga tonnaba muzuula era nga tonnaba kakasa oba ali serious oba tali serious, gwe muli owulira ng'omwagala, olimu akamwagala? Mwagala ebyaddala, era mpulira mwagala, nkakasa ne waafa nze gwe baziikamu. Singa bukeera enkya omwami ono n'afa, osobola okwewaayo ne bakuziika? Nsobola okwewaayo ku love gyenina ennyingi gy'ali. Wali weekubyeko naye Bw'abanga naye obugoma? gy'alina. Wali weekubyeko naye obugoma? Nedda. Lwaki teweekubangako naye bugoma ng'ate omwami owulira omwagala nnyo, kuba endayira gy'olayidde owulira ng'omusajja akutambulira mu musaayi? Kijja kitya ng'ate okwekuba obugoma kyekigatta abaagala? Naggwe lwaki teweekuba naye bugoma? Anti lwa nsonga tukyali mu long distance nga w'obitegeera. Aa, omwami ono wali omulabyeko liiso ku liiso oba tomulabangako? Simulabangako okuggyako okwerabira ku ssimu. Bassebo ne bannyabo, kyukira munno omugambe nti bano tebeerabangako, naye ate omuwala ayagala nnyo omulenzi okusinga. Nkiddamu, ggwe bwe nolina ssaawa eno ali awo, wali osazeeko ku butungulu, akatungulu nga okasaze nga kakulu? Obutungulu tubusala. Bwe wabusala nga ki kye walaba kivaamu, naddala ng'osaze bungi? Oyinza okufunamu amaziga nga gava mu maaso n'obutungulu bwennyini okuvaamu amasaani. Bassebo ne bannyabo, akitegedde bulungi kyengezaako okutegeeza, kubanga agambye nti ebiseera ebisinga bw'oba ng'osala obutungulu, gwe wena wena gy'olabira, gye watufollowingira ku For You page, gy'otulabira pulogulaamu etukyukiramu n'omugambe nti etandise. Omwami ono bamuyita ani amannya ge? Bamuyita Abwokidaani. Abwokidaani abeera luddawa? Ali Abu Dhabi. Ali Abu Dhabi. Wamusanga ku mukutu ki? Emikutu mingi egigatta abantu, mukutu ki gwe wamusangako? Namusanga ku WhatsApp, twali mu WhatsApp group. Mwali mu WhatsApp group eya kojja ne ssenga oba just WhatsApp yali eri awo? Waliwo WhatsApp ze tulaba nga ya kojja ne ssenga, bateekayo selfie Sunday, ne bateekayo ne ssenga ng'abuulirira, ne bateekayo ko ne ku bubbulu mu movie olumu olwakinaakukka. Mmwe WhatsApp group eno ani yagikusiyingizaamu? Kyajja kitya obeere ng'oyingira mu WhatsApp group ofunemu omusajja? Tubuulireko, kyali kitya? WhatsApp group kale yaba friend, ba mikwano nga we tuli ku byeyo. Ani Nze nali ndi awo nga yagikuyingizaamu? jja mu inbox yange nga Ani yagikuyingizaamu? Ndina mukwano gwange eyaginningizaamu. Mukwano gwo muwala oba musajja? Muwala. Okay. Naye ali ku Bwe kyeyo. mwamala okwekwanira mu WhatsApp group eno, WhatsApp group mwakola left oba mwagisigalamu? Twagisigalamu era nakati tukyagirimu. Naye yagisigalamu? Naye mwali. Naawe mwoli? Mwendi. Bassebo ne bannyabo, tusimbudde olunaku lwaleero. Tusaba olabike ng'ate okuba ekirayiro. Tusimbule olunaku lwaleero. Ekirayiro kino, olina okukuba ekirayiro kino nga kiraga nti gwe kennyini ozze mu pulogulaamu eno nga tofoosingiddwa, tokakiddwa. Byonna ebigenda okuva mu pulogulaamu eno bikwata ku ggwe kennyini nnyini, tebikwata ku Mr America Uganda. Ng'omuntu olina okwogera omusajja enfuna gye wamufunamu, wamusanga otya, bamuyitaani, abeera ludda wa, lwaki omuzuula, kubanga ndaba gw'owulira, mpulira omukwano gwo guli mu 150. Amannya gange bampita Naiga Gasharaha, nga nzize wano ku pulogulaamu ya Mr America okuzuula omwagalwa wange. Bamuyita Dani Abwoki ng'era abeera Abu Dhabi. Nzize kuzuula njagala oba tanjagala. Ebinaaba bivuddemu tebivunaanyizibwa ku Mr America, wabula bivunaanyizibwa ku nze. Some Dani, Dani. Hello. Oli otya, Dani? Ndi bulungi. Weebale kubeera musajja mukozi, Dani. Kaale. Abu Dhabi emirimu gitambula gitya mukunange? Gitambula bulungi. Gitambula bulungi. Weebale kukola, weebale kubeera musajja mumalirivu mu buli kimu n'oga. Bamutegeera bulungi. Ssebo, oyogerako n'omusajja gwe bayita Kikabi Julius. Nkukubidde kuva wano Kampala ku rediyo emu eyitibwa SM Media. Yes, sir. SM Media, olunaku olwaleero lubeera lunaku lwa Sande, tuba mu pulogulaamu gye bayita Akawungeezi Akalungi n'Ennyimba mu Birooto. Oba yagaliza omwagalwa wo Sande ennungi. Ennamba gye nnina olunaku olwaleero, nina oyo ow'ekitiibwa Abwoki Ddaani, awangalira wali Abu Dhabi. Era nga puroguramu eno ya mukwano. Bwe nkubuuliza nti omukwano ogumanyi? Omukwano ngumanyi. Okay, kizzaamu amaanyi era kiwa essuubi. Omukwano ogumanyi. Omukwano guno bw'obeera ogumanyi, ogulimu, olaba birabe bikubowa byakutama, oba ogamba nti essiira engeri kendi ku kyeyo nditadde nnyo mu kunoonya ssente, oba obirimu? Omukwano ngulimu. Okay, bw'oba ogulimu, kati oyo gw'ogulimu naye agambye nti aa, ekimala kimala, omutima gwange buli lunaku gusula gutiriika musaayi gwa bulamu oba omusaayi ogw'okubeera mu kwesiima. Omwagalwa wange ono munsurprisingireko akawungeezi akolwaleero, nange ayogere ku linnya lyange, nkakase nti natuuka gye ndaga, ensi y'abanoonya n'enjivaamu. Bw'oyogera erinnya lye agenda kuwulira ng'ali mu kunaaba ne bamalayika. Kyokka bamuyita ani? Bamuyita Gift. Wanje? Bamuyita Gift. Bamuyita Gift. Bulijjo Gift omwagala nnyo bw'oti? Obugalo, ssebo. Ow'ekitiibwa mwana muwala Gift agambye nti akwagala nnyo, weekuume nnyo na buli kimu ky'okola, Katonda akuteeremu omukisa, ssebo. Alright. Ya Gift omwagala nnyo, tosuubira muteekako munneewe? Sisobola. Tosobola muteekako munne? Mm-mm. Kale yogera ne Gift wuuno kwali akulya. Gift, tusaba oyogereko n'omuntu ne gw'osurprisinze, kwegamba omuwe vibe, weeyanjule ya. Gyebaliko, ssebo. Kale. Hello. Ono Sharaha gw'oyogera naye. Ani? Oyogera ne Sharaha. Hello. Badde simanyi nti bulijjo Gift So kola ssente zo, vva mu lwali. Contract ye ebulako bbanga ki okukomawo e Uganda? Mbadde nzirayo gwakutaano nga mmaze Ramadhan. Ate ye abulayo bbanga ki? Ye abadde kale yangamba agenda kuddayo Desemba. Kati gwe ono gw'osibiddeko yekka yekka, gw'owulya gw'osibiddeko, omutima gw'owulya nga gw'osibiddeko? Gwensibiddeko mpozzi oba n'omusajja gwe nazaalamu omwana, abaana simanyi. Ŋŋamba ani gw'obadde osinga okwagala muli, kuba bwazze ogamba nti bw'onoofa baziike mu Oyo gwe mbadde nsinga okwagala, sirina mulala.